oyo avaayo nti agamba bannayuganda nti tebalina kumakalulu ako mukyamu alina okwatibwa kubanga constitution y'eggwanga etulagira nga banaasi b'eggwanga okulonda okukuma kalulu kaleka okubbibwa buli munnayuganda okwatibwako by the constitution of this country oli munnayuganda kati gwe obujje simanyi gye obujje kubanga ne electoral commission tenaba kugambako nti tokuma kalulu ekuyise okulonda ate gambe nti tokuma kalulu kulonda bw'omala okulonda toteteganya kyeboogerako ekyendyetagisiza nti toleetawo mbeera eya instability toleetawo mbeera ey'okukanyuga mayinja ku poliisi nti then otandika okuvuma nedda gwe londa mu mirembe si kubeerawo munywedde enjaga walagi mujje mufuke ku bantu nedda olunaku olwo bwe ndibadde president nendibadde ngamba n'amabalati gakola omwenge gonna ebintu ebitamiza abantu byonna olunaku olwo tuluweeyo nga public holiday ate tutekeko amateeki nti teri bbala efuluma ekole teri muntu anywa walagi abantu babeere soba so that omuntu atuke ku ballot box alabe nga ddala ono ye Museveni gwenonda ono ye Bob Wine gwendona ono ye Mugisha muntu naye omuntu bamala okutamiira that's why ngamba bannayuganda namwe mwebeereremu oba oyagala Museveni enopu oba DP biki bonna balina okukkiriza weyagale mu yeeroyo n'aba NRM bw'obanga oyambadde kitishaati kyo kuliko face eya bamwitani Honorable Kyagulanyi Robert aba NRM actually balina okukuuma kubanga bo ate be baludde mu kintu kino myaka 4 be balina okukuuma the other political parties so that is the product of their governance. So kati tetwagala kulaba embeera ate endambo NRM ate teyagala competition nedda. It is a competition of promises biro kalulu kulaga nina ebirowoozo bino njagala kutwala Uganda eno side noli naye nagamba nedda nange njagala tebimala ebyo oba biri wiiki nze ndeta ebisinga ebirowoozo byange ndowooza bye bisinga nange njagala kutwala Uganda side eno kati ffe abalonzi yefe bakamala byonna yefe bakabode yefe abasalawo Uganda yaffe yefe abasalawo ani alina okubeera mu State House. So temutukuba tiya gas kubanga tulina okugenda kuraleza mwe ssebo ne bannyabo mulina otukkiriza okugenda kurale zammwe oba nyambadde t-shirt ya yero nkirizibwa kugenda kurale ya Kyagulanyi ne muwuliriza ne bwemba nga nyambadde t-shirt ya Kyagulanyi nkirizibwa kubeera ku rale ya mukulu Museveni mu t-shirt kyange ekya red ate teri muntu ankwatako. So bannayuganda njagala mukule muve mu bujega kubanga tulina okubawuliriza abantu bano so that tubalonde nga tumanyi ebirowoozo ki bye bakola ki bye batuwadde okategedaako. So ningambe kinsembayo inti nga Global Peace Ambassador tagenda kujaba ayogere bye mwagala waliyo ensi eziri eyo kubanga Trump, His Excellency President Trump last week yagambye government ye and I think we should monitor Uganda's elections. Tulina okutunulira ebyokulonda bya Uganda mu bitunulire ne liso George omanyi kitegeeza Bungereza next week egenda fulumya that kind of mind. Japan, China, Canada, ensi zonna ez'amaanyi ezo jjukira ffe bannayuganda 7 ku buli 100 ebintu bye tukozesa biva bweru. So tulina okwegendereza bw'owulira ensi ezo eziri bweru zigenda tandika okuprioritizing n'okutunulira eriso George ku byokulonda byaffe. Omanyi kitegeeza nti gwe wokolera ensobi ng'oli sergeant mu field okubya omuntu essasi osa abantu abatalina musango okoze kavuyo naye nga tesi Museveni yakutumye oba si IGP yakutumye go oliye mu malala go ya me police mana ya God not abantu ojja kuba personally responsible ojja kuvunanizibwa ng'omuntu naye singa polisi singa amagye ga UPDF. So ninkugamba mutabani gwange ninkugamba muwala wange ali mu field nze musajja mukulu togoberera pressure yo ebirowoozo byo indolo kuba oyambadde ekyambalo kya poliisi yegwe Katonda ku nsi nedda
Nedda the constitution, the police act is clear. Oyambadde ekyambalo kya muyiwa musolo, or you a property of that Ugandan. Oli property, oli kyabugagga kya buli Munnayuganda. Omulimu gwo okukuma Munnayuganda nga mulamu n'ebintu bye. Kati gwe ate ye gwe agenda okuba abantu. Gwe kati weetaaga kukwatibwa nekakati n'amateeka gano aga preemptive arrest. Gwe getaaga tugatandike kugakozesa ku bantu abamu. Ndi bwe tuteebereza ndi oli mu poliisi ogenda kozola kavuyo gwe weetaaga kugakozesa ku bantu abamu. Ndi bwe tuteebereza ndi oli mu poliisi ogenda kozola kavuyo gwe weetaaga kusigala mu barracks. So ningamba President Museveni after 40 years emyaka anagigenze yegwe akyasinze okubeera experienced mu nsonga ezo. Njagala olage Africa kubanga bato abakugoberera bangi, abagala kuyigirako bangi, abakuyigiddeko bangi. Tetwagala kubeera mu mbeera ya Tanzania nti kati ate batourists tebakyajja, ba investors bagenda kudduka, nti abagala okujja kuleeta wano ssente tebagala kujja. N'Abannayuganda babadde batandise okwetegerawo bizinesi ez'enjawulo nezi PDM nti ate batandike okudduka. Nedda ssebo, Your Excellency, I trust into you are still in control. Into abantu bonna bakola ensobi ojja bayita ku simu yo okozesa structures zo okubagamba relax. Uganda teri mutuju. Nedda Abannayuganda si balabebo. Nedda ssebo, Bannayuganda si balabebo. Nabo abakuwakanya si balabebo. Kubanga after all batulabiridde Bannayuganda. Abantu abo betuyita basirusiru, betuyita abajega, betuyita ba opposition, betuyita babi, abo batulabiridde emyaka ana. Kati bayinza n'okulonda ne bakuwa ekisanja kino ekiddako okitegeeza oba ojja kuluuka myaka 45. Ani yali akikoze mu ggwanga lino? Mu Africa ani yali akikoze? Ate be bantu abamu b'okuba tiyagaasi. A political science nze simanyi gwe mukozesa waawo oyo. So ningamba nti President Kyagulanyi naawe weetaaga okutegeera nti Uganda naawe ekwagala. So bw'ababa bakwagala message yo gyongere power obagambe banaye tulonde mu mirembe tugende tulonde tukakuume ate tukaprotectinga. Naye anagwa oba anayitamu oba Museveni ayiseemu oba Kyagulanyi ayiseemu oba General Muntu ayiseemu oba Honorable Gundi Nathan Mafayo ayiseemu bonna abo ayitamu mwina okukkiriza namwe muyiga okukkiriza ndi mpanguddwa ddala ekituufu mpanguddwa mutandika okwetegeka okuwandika ebiwandiko gebino speech muzitegeke nga bwe muwandika victory speech mutekewo ne gye bayita losing speech so that tuleke okulaba entalo nga zibavaamu ate banzibye ate Museveni kikukakatako olwa security gwekola omulimu gwo kubanga kati constitution etugamba yegwa kyali in control of this country. Wendi badde ogamba nange sibimanyi if the constitution yakuwa freedom oba nekuwa breathing space okugamba nti during elections vice president will take over. Naye musajja gwe oli musajja yegwe president ate yegwe candidate. So ebyo byebintu byenjagala twogere nga reforms mu government seziddako so that president abere nga tali awo ate ye president yakuma security n'abamuwakanya abakuuma kati ebyo ebintu byenjagala tukanyeeko. Naye for now obulamu bwaffe buli mu mikono gyo Mr. Museveni tukuume bw'oba wanguddwa nawe kkiriza.